Wawulira otya awo? Mama nakaba. Nakaba amaziga gayiika nze gw'olaba. N'omwana wange ng'ali wano. W'emyaka esatu. Nagendanga naye mu kkooti. Nengenda nenkomawo, nengenda nenkomawo. Nenga ne bw'abazze yaliiranga wali ebyokulya nga bazze n'emukyala we. N'omwana wange okumuwangako kasooda. Kaamulema. Abakyala abo mukama abawa omukisa. Kubanga be baafubanga ne bawa omwana wange ekyendazi ne sooda. Naye ng'amuzaala ali wali atudde. Amutunuulira butunuulizi bw'ati. Wabula mu butuufu bwe namala okwawukana n'abakazi abo ate ne ndwala nnyo omutima. Nenkaaba ate. Nengamba naye mukama weebale. Nakubira abantu be bwaffe tebakikkiriza nti omusango ogusinze. Ogwo ogw'obubbi. Kati ekitegeeza na bino nabitunda mu mazima saabibba. Kwe gamba embeera eyakutunze ebintu abaana basobole okuba obuki ng'osobeddwa. Nga nsobeddwa waka ne mu kibira. Nagamba nanditunze byani okulabirira abaana bano. Nali nnina kutunda bya taata waabwe ndabirira abaana bano. Nacunyizibwa mu budde obwo nga nnina okufuna baalooya abayinza okunkwatirako mu misango. Nga zo ssente ozirina. Kyenakola ekizimbe ky'abaana kyene kye yali azimbe wano mu kireku kyenakwata n'ensinga. Sobole okufuna ssente okubanga neerwanirira. Ate nkomewo olabirira abaana. Ate nkomewo ndabirira abaana. N'okuva lwe yansiba kaakati bali luddawa. Amanye gye bali. Amanye bwe ndaaga nabo. Akayumba kaakano tusaba kasabe. Nako obaana atugobamu tugenda luddawa. Eyo bweyogerere yalagawo. Eyo bweyogerere twagitunda. Twagitunda ge mazima. Nga tewali mbeera yonna. Tusigadde seke bwe tuti. Naye ng'ebintu bye yawa abaana bange ebusowa gy'ebiri. Abaana bange abibawe. Kati olw'ova mu kkooti ogusinze wejjeeredde. Bwewako yatunula atya ye? Yagenda okumanya nga wayiseewo ennaku ttaano. Teyaliiyo mu kkooti nga bagusala? Teyaliiyo. Yagenda okutuuka mu kkooti nga bagusala dda. Neyewuuba nga tekikyasoboka. Kiri omulamuzi ye yakiggala dda. Wakati nga Faaza akuggulako emisango gino, oyinako bannaddiini bonna oba gwe ky'oyise okutulugunyizibwa kw'oyiseemu, oyinako munnaddiini yenna atwala Faaza ono gwe wali otuukiridde? Munnaddiini oyo nagendako ejjinja dayosiisi ku kifo waggulu gye babatwala. Ne njogerako n'abakulu abaaliwo. Ne mbagamba waliwo Faaza musaasizi kubanga ye nali mumanyi ng'akyasoma busosodooti nga musaasizi waali. Ne mugamba bannange nfunye obuzibu buno na buno na buno. Faaza yansibamu nsonga bw'eti ne bw'eti. Naye mbadde nsaba njogereko n'omukulu abatwala. Nangamba nedda. Obubaka obwo tujja kubumuwa. Naye n'okutuusa kati. Olowooza lwaki teyakuganya kwogerako n'omukulu abatwala ejjinja dayosisi? Gwe kululoza. Ndowooza yali amanyi nti ebintu byabwe bye bakola n'omukulu ajja kugamba nabo bakola ki? Babikola. Nze kye nnalowooza y'ensonga lwaki yagaana okunteerayo obuvunaanyizibwa bwange ew'omukulu eri. Kaakati olwo otambuza ensonga ng'oggyeeko jjinja dayosisi wali ozitutteko? Nazitwalako ewa Bishop Sekamaanya Lugazi dayosisi. E Lugazi omwaka sigenda nkujjukira. Naye nga nasooka ne mmunoonya nga gye bandagirira taliiyo. Ne baŋŋamba nti ali Namiryango. Oba wano gundi ku kitebe ky'abakatuli kyawaawo. Nga neerabidde waawo. Nja kujjukirawo. Ne ntuukayo
omukulu ne mubuliramu ensonga zange agamba sekamaanya mwenyine agamba kyajja kiti ye mwatandika muti wamma n'omukulu naye yambuuza ebibuuzo ebibye nga bimusobedde nangamba ekizibu nze nawummula naye mumpe enamba ye yessimu nze nja kwogerako naye etumuwa enamba yessimu ekirungi ndowooza yamukwasa nayogera naye n'amugamba omwana oyo omukulu si wange ani yakuddiza amawulire naddeyo ogwokubiri nemmanya biki ebyali bifaayo nemugamba nti kale nemugamba taata nkubuulire omwana oyo amwewakana lwakubanga omwana yamuwaako obujulizi mu kkooti neŋŋamba ekyo si kibi bw'abanga amwegaanye ekiseera kijja kugenda kikula tujja kulaba nga tuvaayo ejjinja wabeerawo okwo omukulu gwe mmanyi ekampala eno asobole okuntwalira obubaka bwange ewa sepiriyaano kizitolwanga omugenzi kati omwami oyo teyakola bubi yabutwala n'ennamba y'essimu n'agitwala ne bakubira kisuule teyagiddamu era yamugamba halo n'amugamba nze sepiriyaano kizitolwanga n'ajjako essimu Dr. Cyprian Kizito Lwanga the late teyayongera kugira nnyo teyayongerako kubanga bagenda okubanga essimu nga tekola ki nga tekyaliko eyeye mutieni nga tekyaliko neŋŋambawo nze omwami ono sigenda mukubira era saamukubira nze nensigala nga ndiko byange Katonda atuyamba tufuna chansi eyakayumba kano kaakati n'abaana mu butuufu abaana abo abawala ababiri nga tebannavaayo gyali yatuuka ndowooza ekiseera abaana nabo ne bakola ki ne bankyawa bye yabagamba kaakati kikyosinga okusaba Bukedde mu kaseera kano n'abaana baabo b'oli nabo nze kyensinga okusaba Bukedde mu mutima omulungi ogw'eddiini era nze nga bwe nambuludde ensonga zange kisuula akwate ebintu by'abaana bange abibawe nange kennyini andike ndi maama w'abaana be okuntulugunya tagenda kufuna birungi byereere biki ebyakola mu kiseera kino ebiraga nti akutulugunya ekyasinze okunnyiiza omwana wange ono omuwala omuto gwe yasembayo karo Nakazinga yamutwala wa myaka 10 saddeyo kumulaba mulabye kati nga alina emyaka 17 week age emu naye omwana ebigambo bye yambuulira natulika n'enkaaba naŋŋamba maama namubuuza nti kalo biki by'osanze naŋŋamba naye maama nkubuulire mbadde ntulugunyizibwa naye ali w'oli robina nedda n'amugamba muzeeyi bwe yamala okunzija eno nantwala ewa sisita nantwala ewa sise ne sise nantwala ew'omuntu omulala gy'emikono emeka esatu naye nga omwami oli nga nkuba wabula nga nkubisa luyi lwa jambiya ejambiya eno eteme emiti ejambiya gye tukwata mu ngalo n'otema enku n'otema ki nga zizza gwawa era omwami omu muyita mutya siina bwe muyita ate simumanyi mukulabagana wano mwekwana oyinawo ku bumemories bw'oyinza otulaga obutulaga nti bwe tuti bwe twatandika omukwano gwaffe nsobola okububalaga ate wano yali akugamba nti lwaki totegeera kizibu kyange bw'oba totegeera kizibu kyange tuyinza obuteeyongerayo wala anti kaakati ekizibu kye nze bye namugambangako kubanga nze nali sitera kwogera namugamba naye ono omukyala lwaki ajja n'antulugunya nze nga sigenda wannakyejwe kwegamba wenabeeranga bo bonna we baali basinga okweyunira nga buli muntu wamalira ekiki ekizibu kye nemugamba bannange nange mundeke mubeere ewammwe mbulidde bannange wabeerawo ekintu ekiyitirira ku muntu
kaakati akugambye wano akugambye nti nkusaba kimu. Lekera awo okumpandiikira ebbaluwa ng'olinga awandiikira eyakukwata obukwasi so ng'ate mwayagalana. Anti munnange namuwandiikiranga ebbaluwa. Ng'olinganga agamba mbu yakkaka bukasa omukwana ate nga mwayagalana mu bulungi. Twayagalana nange naye ebyo nange ebyali bimmenyanga omutima. Nange nga bimpitirirako. Oli najja leero, oli najja enkya, oli najja luli, oli najja luli. Okiraba? Nange bannange kale waliwo ebimu bye namukolanga ebimunyiiza. Naye ate ye bye yakola ebinyiiza ate bye byayitirira. Kati wanaakubuuza nti emmere yali eweddewo naye enteekeddwa kuliisa bantu bameka? Anti kaakati nze nalina abaana babiri. Naye nga nina abantu bange be mbeera nabo kubanga nze mu nnyumba natyangamu. Mu nnyumba natyangamu. Kaakati mwalingamu muwala wange n'omuwala eyasitulanga oyo be bantu abameka ababiri. Kugamba mu nnyumba twabeerangamu kale abantu nga bataano. Owulidde naye ye bwe yabasamba yasanganga obwana obulala obutudde awo n'abantu nga tutudde awo n'agamba gweere obeera n'abantu lwaki obeera n'abantu biki biki nenze nga sifumba kyakulya nennyema omuntu ekyo tekibangawo. Omulabi owa Bukedde TV 1 emboozi tebankadde emboozi teggwa maloje eno wabula katulabe gyenekkira. Rose omuwulidde bulungi mugezi tayomba. Omuwulidde tuli wano ebweyogerere mu kireku. Atotola akawonvu n'akagaba asisinkana batya ne Reverend Father Kkalira Kisuule Frederick. Gwagamba nti kati mu kiseera kino ali Bugiri atwalibwa diocese ey'Ejjinja. Baalabagana batya? Bizibu ki ebyali wakati awo? Ssanyu ki lye baafuna? Agamba bazaala abaana mukaaga ebyembi omunaafa naye ate bano abataano abaliwo. Atutte omugugu munene nnyo ebizibu byayise mu biwulidde nga bitottola sijja kubiddamu naye nga tusinzidde wano mu kireku tugenda kutandula ebigere tuve mu kireku ate n'ebusowa tujja kutuuka n'ebugiri yonna tujja kutuuka nga tugoberera ensonga za Roza omukyala ono nnamwanje ku Bukedde TV 1 Taasa Amakaago.